Mwe aba ina amannyo aga yero ng'oyagala gajjako ekyo ekya yero ekiriko oba ebya black ebiriko ebiri wansi w'amannyo oba waggulu oba amannyo gonna nga gaddugala ne gafuuka ag'enziro. Gwe wenna ayagala okwerusa amannyo, eno vidiyo yo gy'ogenda okubanga ogoberera. Osobola okwerusa amannyo go ne gabeera meeru, kye tuyita teeth whitening, ne gabeera meeru ng'okozesezza ebintu ebimu ku bikulinaanye ebintu ebiri ewaka. Amannya yenze Shila Adita. Ekigambo subscribe we kiri kikonemu, wabula ng'atali ateera ky'otalina kwerabira ye notification bell. Gikoneko, bajja kuba bakwa message bwe tuteekayo vidiyo empya. Likinga vidiyo, osharingeko ku chano ya feno, wabula atera okomentinge w'oba oyina ekintu kyonna ky'oyagala tubere nga twogerako. Waka gwe tukola tayasita za muntu yenna, buli muntu osobola okumulaba kubanga wa makulu, w'onooba oyize naawe obeereko b'osomesa. Olunaku olwaleero twagala kwerusa mannyo, tugaggyeko ebyo ebya yero, tuggyeko ebyo ebibambi ebiddugavu gaddeyo nga bwe gaali, nga tukozesa galiki, nga tukozesa katungulu chumu, nga tukozesa cloves, powder wa cloves bye tugenda okwekolera obulungi ennyo, nga tukozesa kologeti gwe tusenyesa yennyini, nga tubitabule wamu okulaba nti tukolamu eyo cream gye twagala gye tugenda okuba nga tusenyesa buli lunaku okuzza amannyo gaffe ku nacho kala oba ku bafi kala yaago. Bintu bingi nnyo ebireetera abantu okuguba amannyo ne gafuuka gayero. Emmere gye tulya, ebyokunywa bye tunywa, endabirira embi ey'amannyo. Teekako obulwadde busobola, obulwadde bw'amannyo busobola ofuula amannyo. Teekako ne jinzi gye tuva ewammwe ewaka mu famire. Oyinza okuva mu famire nga mwinna muyina amannyo maddugavu ddugavu. Osobola okuva mu famire nga mwinna amannyo gammwe meeru gabeera gamasamisa. Osobola okuva mu famire nga amannyo gammwe ga kriimu, nga galiko olwo lwa cream cream, nga bw'otyo bwe watondebwa. Ekyo nakyo kisoboka. Wabula bano abalina amannyo agafuuse obufuusi olw'emmere, olw'okunywa, olw'ekunywa bye tunywa, ebyokunywa nga Coca-Cola, ebyokunywa nga kofi, byonna bisobola okutwonoonera amannyo bwe tuba nga tetufuddeeyo gatereeza bulungi. Katutandike na ki kye tulina okukozesa okukuuma amannyo gaffe nga gali ku kkala ennungi. Gwe wenna omwana ali ewaka mu nnyumba ya bakama abo, yadde nga toli mu kiyumba naye ng'ebintu bino osobola okubifuna wammanga, katutandike vidiyo. Gwe kwata gloves bulungi nnyo, oziteeke mu blender, ozikube zifuuke powder. Oziteeke mu kantu ko akayonjo obulungi, oba akakopo oba akasowaani akayonjo. Okwate galiki omukoone koone, yeekoonere ddala aveemu empeke, omugatte wamu n'ezo cloves z'omaze okubanga oblendinga. Okwate kologeti gw'osonyesa, kologeti oba close up oba deodorant kyonna gwe ky'osonyesa, ogatte wamu, ogasse cloves, powder cloves, otaddeko galiki gw'omaze okoona koona, kati nno mu ebyo gattamu kologeti gw'osonyesa, toothpaste gy'osonyesa, bitabule wamu paka we byekrimi nga ne bibeera cream nga ice cream. Kati nno ebyo tandika okubanga obisenyesa ku lunaku lw'omaze okukola ingredient eyo. Mu mwezi gumu ogenda kubanga ofunyeewo enjawulo bw'onooba okikola bw'otyo, nanti nage mundaba obunnyo bweru. Ebintu ebyo by'onoobikola okumala omwezi gumu, ogenda kuba ofuna amannyo go nga meeru, ate era kikuyambeko n'okutta obuwuka obulya amannyo. Ngammwe abalina amannyo g'ebituli, gloves oyo ayambako nnyo ku mannyo ag'ebituli. Ate teekako
Katungulu chumu engeri jali molu asidi ayambako okutta obuwuka. Kati nno munnange ekyo kikole okumala omwezi gumu ogenda kubanga ofunye wenjawula. Manya yenze Shila Adita atanaba kubanga kusubscribinga jango subscribinga imbagalanye.